Aba Kristo bakede ko yamubunje kurutike na mirembe okusoka kujaguza Pasika. Wano mulabizo mulabizi benamini the right reverend with the first chalwalira. Walagide okwenyamira abantu abatandise omuze gw'okuziikula bafu. Kyagamba nti kikolwa kibi nnyo. Naye mbanjala atebeekulinda ligana kutuba ekimu Uganda bafiire omwana bakoleeba ne bamuziika. Tiwaita akaseera okuwulirayaaaa mutiira nyazaaa ate kwekwaisa Onyenyamye eri abantu abaleeta enzikiriza esinzibwa kuno kyokka ati ne batandika okulowooza okweta ebikolwa bya Sitaani byagambye nti si byakugobererwa. Mungewe mwa kuri ya vienjiri mwulawizi bina mirembe. Reverend Samuel Mwoge nga inga tiduwa kumulizi wa kansa sempo chile kabira. Mwulawizi bina mirembe mwulizi Elijah Mulyanti. Basi ya bantu kume murugube wa mungo kuri ya zama nyaba wejiri. Kuwa sichi kwa chabu wa Katonda. Mwulawizi akonye kusonga yuku nigiriza abalala. Sawa Katonda tuwekisa. Aba ina kuyuza na aba ina kumanyi. Badewe kunigiriza nyo bali wansi. Ate na aba ina iba ya yanira. Badewe kubi ya yanira nyo. Wanga bikuwao na iwa ya yanile Yesu kuwa na mazima na ulamu. Hey, mubula mubu wape, azukirole megeda mubisiyanga. Azukirole mekubba mabati. Okwa, chibichi kwate ku. Ochu siwe, ogazeyo. Amabati yaku, gabadize. Badi bubi, teba inari yaku. Ya, tubawe, abantu bata use. Abantu banso vede. Noba sente za abalwa deba sirimu. Noba sente zenfunzi. Atenga gwe mukama akulinyisiza ku mutindo lwaki okaabya kale Katonda ng'azuukidde leka ebibi byaffe tubireke emagombe tutambule n'obulungi n'obutuukirivu. Baliira basabye bakristo okujaguza amaziikira ga Yesu mu ngeri entuufu okusobola okugyayo amakulu g'olunaku luno. Tulokola yajja kutuwa bulamu kati n'akawungeezi k'olwaleero nga muvudde makanisa temugwera mu nguuli temugwera mu mwenge temugwera ku lusaniya mubeereko kewaka. Abaami mutuleko kawaka ne bakyala bamwe n'abaana bamwe ate temusipendi nga sente nga ensi ekomye. Katonda atubeere atulungamye wakati mu kujaguza mu kucacanca mu kubinuka amasejjere tubinukire mu mukama waffe Yesu Kristo nga tujjukira okufa kwe nti ebibi byaffe byonna yabijjawo bwe yatunaaza n'omusaayi ogwo ogw'omuwendo omungi gwe yayiwa ku musaalaba e Golgotha tuleme okumukaabya amaziga n'okumukomerera omulundi ogw'okubiri.